Musajja mukulu Samuel Ndekyeza omutuuze ku kyalo Kirwanyi mu ggombolola y'e Kiruuma mu disitulikiti y'e Mubende y'omu ku baafiirwa abaabwe olw'ekirwadde ky'Ebola ekyabalukawo mu Septemba w'omwaka oguwedde. Ono yafiirwa abantu munaana okuli batabani be 3 n'abazzukulu 5. Yadde nga wayise omwaka mulamba, Ndekyeza eby'okufa kw'abantu be abijjukira ng'ebyakabaawo. Mbo wambere yararwaye tumutwara Mubende, ageze Mubende baramushemeza agwa kuki kuseta mbo wa kabiri nawe yararwaye ageze Mubende baravuga ngo bamujane Murago, ageze Mitana. Mbo undi nawe ararwara nawe ageze Mubende arapfa. Mbo harundi rero nawe bo bajanye Madudu nawe arapfa. Okufa kw'abatabani be kwamulekera omugugu ogw'okulabirira abaana be baaleka. Omugatte alabirira abaana 6. Abo ngabo bapfuye bakaba baransigira abaana b'imfubyi, basize abana nabuze isoni zo kwatangira mu somero. Okufuna ekyokulya nako kwa nduulu era nga mukyala we Frazia Mukankubaana atubuulidde nti kati obuugi bwe businga okubeeyimirira ate nga nabwo balina kutabulanga bw'amazzi busobole okubatwaza akabanga. Ndashigisha ubuugi tumwe agakosi kakopo kamu twongere kujya saa 2 z'ikiro nafunye ho nadufunaho kudukorera tujyaga imirundi 2 n'ubuugi bwa karekare mu gitondo kwabubura turanywa amazi unara wabuza gahunga. Otutuukidde mu maka gaabwe twasanze Mukankubaana mulwadde wabulanga n'ezimutwala mu ddwaliro tewali. Ono kati akozesa mululuuza okwejjanjaba. Yamfashika n'umushwiza ndavuga tumuruluuza nkamwe kubera akana nk'aka ngaka gaherutse kugwara nka janiriye banshi imitwara 10 2. Chantal Mukesa y'omu ku bakabaana ba Muzeeyi Ndekyeza. Ono bba yali aweze emyaka 45 y'omu ku batabani ba Ndekyeza abaafa. Bba yamulekera abaana 2 okuli ow'emyaka 9 n'ow'omusanvu wabulanga mu kiseera kino tebasoma olw'ebbula ly'ensimbi ezibaweerera. Kati no gusoma tebakyasoma era bali waka kubanga senaki kirabika era n'ennyumba nayo yagala kungako kubanga juzi yabuuka amabati negavaamu nemegayirira omutuuze n'anyamba n'akola ki kyonka empagi z'owaasi zonna zikaddiye kati abaana bonaabona nabo banakirabirira tebasoma bali waka. Mukesa atubuulidde nti n'okufunira abaana be ekyokulya ono amala kulima nnimbi olwo ne bamusasulamu emmere gye banaalya ku olwo. Omukise ngonze nkole nompa omuhogo ntwala muhogo wampadde lumonde ntwala lumonde. Olw'emivuyo egiri ku ttaka mu kitundu ky'e Mubende ono atubuulidde nti n'ebyekibanja kye baali bafunye okulimako emmere nabyo byadobonkana. Era n'abantu afunyawo gushaka emmere abaana tebafuna mmere kubanga bali bagambye ngo tugere mu mataka ne tulima kati mmere yonna baagiridde era kufuna akamere ko guwaaba sooka kunoonyereza. Bano kati baagala gavumenti ebeereko engeri gye bakwasizaako okulaba nga batambuza obulamu bwabwe. Gavumenti niba yarabonye n'abafiirwa abo bantu 8 no ku kitundu barabizi ko nafiirwa abantu 8 abasajja bubatse bangahe n'ingitangaza gavumenti nyambi hakiri twokulabirira abaana bange nimbaro emmere bampe hakiri bampere school fees abaana base. Tutuukiridde RDC w'e Mubende Alhaji Umaru Lulemawuya okulaba obanga waliwo enteekateeka yonna ey'okuyambamu ku bantu bano. Ekyo kituufu naye ekyo tusinza okuteekako essira nti programu za gavumenti families zino tuzitaddeko nnyo eriiso nti bwewabanga waliwo omukisa gwonna kati nga bwolaba tulina PDM families ezo ziri considered. So n'ebitongole ebirala ndowooza tujja kugenda tubitongera okusikiriza kulaba nti families zino ziyambibwa ku nsonga eyo. Enjiga y'ekirwadde ky'Ebola yafiiramu abantu 55 mu ggwanga lyonna ng'abasukka mu 35 baali bava mu disitulikiti y'e Mubende. Babula na Reiso, NTV, Akawungeezi.